agenda maso nesonga za COVID-19 chetusobola kuzilekerera kubanga olwensonga bbiri oba satu COVID-19 yono wali ate wali nyo mundange mwana tu COVID yangira kubanga atubale mbirizi embere yongedde kubanga etabuka mwabali babanja abafu tulina bafu ana mukaga sofa echali ya chabanja abalala 46 have died mwaba nawo mukaga echanso kubanga chikolo bubi tulazino kufirwa abasawo tuafiridwa abasawo babiri mutoro kulwanyisa COVID yono omusawo mwabadde welira doctor a qualified doctor omulala noze avudde mbalala okwokitegeera leero efudde abantu abalala babiri tufunya lale kikumi abiri omukaga mu byakebeddwa twakaweza abalwadde 13 mu lwenda 3900 be bantu abakalwa COVID mu Uganda abakaona bali 10 mu lunaana kitegeeza tulina abalwadde 12 mu kikumi webali bali ku bitanda government ya tusene mumbira ne kwa sababu Ministry of Health ne bakwaze kisawe kyenambole ne bateka mu bitanda ebiri mu 12 plus bigenda kwanga bijanja ba balwadde ba COVID-19 kati gwa bade yeunza naba mungalu twebaza abannafa abataddewo projection ezo ngazi maski jambale ku lwange obwokitegeera jambala maski abantu balwala obwokitegeera bad mind tugiggyewo saasaanya obubaka obukubiriza muno okwambala maski okusinga okusaasaanya obubaka okusinga okusaasaanya akawuka obwokitegeera Bara chobo banya mu community embere lokati abalade banji nyo tocha bayi katika okawe kali watufu kubanga balikana buli district ezenja u wava yaba lwadde Kampala yesingo kuvamo balwadde na bafudde bana abantu 40 mu mukaga bakafa almost ebitundu nkaga ku buli 10 bavudde mu kibuga wakati ngabe bafudde obwokitegeera so wona woli obaka bweleze munno mugabe maski ajambale kululwo nange njambala kululu nawe njambale kulwange obwokitegeera so banafa pe mtini project bagirese yambala maski kulwa munno naba mungalo obulade weuli ate bulinya bulinya buli lunaku tetucha kawanso obulade 10 bali no kufuruma 10 kitegeza every after 10 days abale lwaso batadde wali butuba nga tuli mu September tunagenda okwingira mu October nga tuli nabameka nolecho tufeyo tube muzanyo tuve mukuba poko poko nebidala tubetubene nempisa banabe abufuzi government mube nempisa ochitegede empisa zibade ntuno nyumba nafa bayina rem mumuluza akauka tikaba kuwata bali mujeru mube nempisa ochitegera bubaga temu kuwa lukunga temu kuba luchi kukungana akalute kasinga bulamu bwafe ochitegera mwebwa mwendo nyeza bya mwe so wona woli kubiriza munno mask temu va ku kido mask za 12 Fabamba lezebe imu kutuwa mbala za satu. Na 15. Chini nenyo. Uwechitegele. Na hizi soke lwako. Kumiezi. Olukumi yoro wane maski. So jigule kuruwa mnu. Yambala maski kuruwa mwala. Kuruwa mchala. Kuruwa girlfriend. Kuruwa boyfriend. Zewa suwe manweli.